Obadde okolera? Bakisa. Abakwatiddwa kuliko Obo Wilberforce, Buteremye Shafik, Kasana Sazil ne Luzinda Richard bwe babadde bagezaako okusumulula ebyuma eby'enjawulo ku mmotoka z'abakasitoma. Bwe babuuziddwa lwaki basumulula emmotoka z'abakasitoma ne bategeeza nti bo baba bakola wabula bannaabwe bwe bajja olwo ne babeetooloola ne batandika okubba ebyuma by'abakasitoma. Bw'osobola okupaakinga emmotoka n'ejjako abantu nga 10 nga etolina bw'ejja kugoba. He was even passing because there's a microphone which he gave me a car in the Naja to separate. So I find the customer asking, Blazer, your fan belt is the mileage is over. You see, even you're about to break. See? Customer was just like, oh, Murimo. Yesi ntebe wakataleke wakiseka Kisembo Robert Kasolo ategezezza nga bwe babadde baludde nga banoonya abantu ababba emmotoka z'abakasitoma mu katale kaabwe okutuusa bano lwe bakwatiddwa. DPC wa CPS James Ruheza ategezezza bw'ati ku nsonga eno. So bano bwe mulabye babadde balina baludde nga babalabula ne bagaanye okutuusa neeyisa yaabwe akatale ne kasalawo nti baba gobi akachiku ne baba goba mkatali ate ebyo nga biri bityo owa UPDF yatasizza omusajja abantu gwe babadde baagala okugajambula oluvannyuma lw'okumukwata nga abbye embuzi y'omutuuze. Bamukubye emiggo ssaako ensambagere era nga bino bibadde ku kyalo Banda B ekiri mu Kira Town Council mu disitulikiti ey'Ewakiso. Omusajja ono bamubuuzizza embuzi gy'abadde azitwala n'atandika okutamatama nga bw'ategeeza nga bw'abadde azitwala ewa ssentebe kyokka ng'ekkubo ly'abadde akutte si gye libadde liraga. Embuzi ogigyewa? Nkisanze wali nga kunda wa. Obadde ogitwala wa? Obadde ogitwala wa? Iwakira manungu wa wano mga tugende gende. Ebadde yani iyo? Simanyi nanyi. Kati gwe obadde ogitwala wa? Kati gwe gwe yogera obadde ogitwala wa? Kitiraga chairman. Oluvannyuma atwaliddwa ku poliisi okumutaasa ku bantu abadde baagala okumugajambula. Abu Batusa ne Kakoza Ronald beba kusakidde guli eri n'okurabukedde TV. Mbadde nitwala wa lwaki? Okujja wa mukasori. Gwajije mukasori, kasori huwo. Anto kuyamba okuyamba musango gwenkozi.